Jajja ankulembeddemu ne twolekera ku bijja we baziise omugenzi Namakula Peace. Wano we baziika Namakula wenna agenda maaso okubanga ogoberera era tulina Jajja atulambuzizaawo muzzukulu we bamuziika. Wano wona waliwo ebijja, wano wona waliwo ebijja mu miti, kale no oyinza obutabiraba kuba olaba miti. So Namakula omwana tumuziise mwezi guweze ono bamuzanira kayumba mutabani wange omulala kati nze ebyokufa mbitya naye naguma waguma taata waabwe yafa nga bato. Okay. Kale Jajja kyekiri omuganda wange. So ye maama oba Jajja. Tulaba gano ge maka aga Jajja w'omugenzi omwana omuwala Namakula era wano yaziikiddwa. So tuzzeewo atulabe nga twogeramuko ne Jajja ekigambo kimu bibiri bisatu ate tumanye embeera gye balimu oluvannyuma lw'amawulire g'okufa era nga bano be baana babeera wano. Yendi oliyo otya? Kati baganda ba Namakula be baliwa ku bano abataano baali bazalibwa nabo. Muli bulungi? Mugyebaleko. Jajja aliwa? So ye wano amaka bazaala Namakula mumanyi aliwa? Yafa. Ani yali muganda we? Ali nani? Yemwe baganda ba Namakula? Ani Topi? Yegwe Topi? Ate ono yani? Misayiri? Jajja? Jajja? Oliyo otya munange? No. Yebaleko Jajja. Ogamba otya ng'oddayo kawolawola? Ndine chairman wuno. Totya kujja ndine chairman. Nzize ne Salongo. Mwe muveeyo. Muveeyo. Ate wali mutawaana nze bamita. Kale munange naye nsanyusa obulamu tabina mutawaana. Muli muti eno. Tugezaako mpola. Jajja nze bamita Martin. Omusajja yeefudde ekijjolooto kagwe ensonyi yaddidde omwana w'omu ku baana 8 n'amusobyako era okkakkana ng'omwana ono afuuse embuyaga ezikaza engoye. Negattaako nga tulombojja emboozi y'omugenzi Namakula Peace eyaziikiddwa oluvannyuma lw'okusobezebwako kitaawe. Salongo Kimula nga ye ssentebe w'ekyalo Kateete annyonnyola engeri musajja mukulu Simbwa Eyasobya bwe yava mu mbeera nakkira omwana we gwazaala n'amusobyako. Ebisingawo ku mboozi eno linda ekitundu ekyokubiri tugenda kujja ne maama w'omwana ono nga naye atubuulira ebyo ebyaliwo baawe oba taata w'abaana be ababadde omukaaga kati nga basigadde 5 bwe yasobya ku muwala we. Simbwa Eyasobya eyasobya ku mwana we bwe yalaba biribiti nga batandise okumuyiga olwo nno n'abinyiika mu nsuwa era n'okuziika muwala we teyabaddewo. Embeera bweti bwebadde bwe ntuuse mu maka we bamuzaala era waziikiddwa omwana we baganda be kataba ndi obufiififi. Lino ly'eddwaliro lya Regional Referral Hospital e Kayunga. Omugenzi Peace we yafiiridde era eno y'emu ku alipoota eyabadde mukwatako eyakikakasizza nti ono yasobezebwako
eyakikakasizza nti ono yasobezebwako emirundi egy'enjawulo era ne kimuviirako okukkirira ekalanamo. Emboozi y'okufa kwa Namakula Peace maama we bw'aba aginnyonnyola ayungula ezziga bw'ajjukira obulumi omwana we bwe yayitamu ne bwe yamutegeeza nti yasobezebwako kitaawe. Bwe ntuuse ku jjajja w'omugenzi ebigambo bimutabuseeko era yantegeeza nti omwana omuwala yafudde kirwadde kya mutima nti kibadde nga kimusumbuwa okumala ebbanga bukyanga azaalibwa wabula oluvannyuma ate amaze n'abanga yeetema engalike ng'alinga naye alinako kyamanyi era okukakkana ng'omwana ono afuuse embuyaga ezikaza engoye. Neegattaako nga tulombojja emboozi y'omugenzi Namakula Peace eyaziikiddwa oluvannyuma lw'okusobezebwako kitaawe. Saalongo Kimmula nga ye ssentebe w'ekyalo Kateete annyonnyola engeri musajja mukulu Simbwa Eyasobya bwe yava mu mbeera n'akkira omwana we gw'azaala n'amusobyako. Ebisingawo ku mboozi eno linda ekitundu ekyokubiri tugenda kujja ne maama w'omwana ono nga naye atubuulira ebyo ebyaliwo baawe oba taata w'abaana be ababadde omukaaga kati nga basigadde bataano bwe yasobya ku muwala we. Simbwa Eyasobya eyasobya ku mwana we bwe yalaba biri biti nga batandise okumuyiga olwo nno n'abinyiika mu nsuwa era n'okuziika muwala we teyabaddewo. Embeera bweti bwebadde bwe ntuuse mu maka we bamuzaala era waaziikiddwa omwana we baganda be kataba ndi obufiififi. Lino ly'eddwaliro lya Regional Referral Hospital e Kayunga omugenzi Peace we yafiiridde era eno y'emu ku alipoota eyabadde emukwatako eyakikakasizza nti ono yasobezebwako busobya bwe ntuuse ku jjajja w'omugenzi ebigambo bimutabuseeko okukkirira ekalanamo. Emboozi y'okufa kwa Namakula Peace maama we bw'aba aginnyonnyola ayungula ezziga bw'ajjukira obulumi omwana we bwe yayitamu ne bwe yamutegeeza nti yasobezebwako kitaawe. Bwe ntuuse ku jjajja w'omugenzi ebigambo bimutabuseeko era yantegeeza nti omwana omuwala yafudde kirwadde kya mutima nti kibadde nga kimusumbuwa okumala ebbanga bukyanga azaalibwa wabula oluvannyuma ate amaze n'abanga yeetema engalike ng'alinga naye alinako kyamanyi ku kufa kwe nga era bwe mubuuzizza mutabani we Simbwa Eyasobya taata w'omugenzi gy'ali nga amatama ntengo. Wano Jajja ankulembeddemu ne twolekera ku bijja we baaziise omugenzi Namakula Peace. Wano we baaziika Namakula wenna agenda amaaso okubanga ogoberera era tulina Jajja atulambuzizaawo muzzukulu we baamuziika. Wano wonna waliwo ebijja. Wano wonna waliwo ebijja mu miti. Kale no oyinza obutabiraba kuba olaba miti. So Namakula omwana tumuziise mwezi guwedde ono bamuzanira kayunga mutabani wange omulala kati nze ebyokufa mbitya naye waguma taata waabwe yafa nga bato. Okay. Kale Jajja kyekiri omuganda wange. So ye maama oba Jajja. Kati wentuuse Kayunga aliwo lipooti gye mbadde nkolako fola gye mbadde nnondoola. Lipooti y'omwana omuwala Namakula paka wentuuse wano ne baŋŋamba nti gwe jjajjaawe. Omwana oyo yaziikibwa wano. Mbeera amawulire g'abasanga kati ag'okufa kwa Namakula mwe baabagamba yafa atya? Olumba olwamuta okuva mu buto nga tukimanyi nga jjajjaawe bamutwala emulago omufundanya nga mulwadde kati bw'alwala bamuwa ku ddagala kati mukumala okumuwa ku ddagala omutima badde anaatera okweza emyaka 15.
balokwa ngoba okwekikali nakula okulwala kati bwalwala naye teyalwalira bwalwala yali ne maama we nga yanoba maama we naja namawumire n'agenda kati bwagenda enkeera oba yamugamba nti jasimanyi enkeera maama we otyo nti mulwadde nga yange abadde yagenda ng'abeera na maama we. Obulwadde buno bwali bulwadde kyo bwalinga bumusumbuwa? Mutima. Okay. Mutima kuva buto era mukulisita abadde wala mukulisita natuuka n'okulokolekererayo. Okay. Ate okuzimba olubuto kuba lipooti gye ndabyeko mu ddwaliro erimu okuzimba olubuto, erimu okubanga ebitundu bye ebyekyama byali byakosebwa nga kiraga nti yasobezebwako. Ekyo sikimanyi nga nze jjajja we wasigala wano. Wagendako mu ddwaliro nga bamututte mu ddwaliro oba ggwe byonna baakugambanga Buganda? Mu ddwaliro nange baŋŋamba lipooti. Bakuwanga lipooti. Omwana ono azaalibwa mu baana bani amuzaala? Ngamba Namakula muzzukulu naye ani amuzaala mu baana bo? Amuzaala wangi Simbu Eriyazaali. Ye taata wa Namakula. Maama we niye waali era babadde batumba mulinamu abaana aba. Namakula yabadde owokutaano omukaaga? Ye mwani mukula yabadde omwana abamu omuvuuno ono ye muganda Namakula omugenzi. Omulala wuuli. Bano bonna gwe obalabirira wano? Gwe taatawe muto. Okay. Simbu Eriyazaali aliwa? Yagenda kunoonya ssente. Kale ebintu bino biri bwe biti. Ojja kumpa ku mukisa njogereko mu ngeri emu oba endala. Amannya agange nze kalema aiza. Kino ekyalo kimanyi kikateeke. Tuli ffenna. Oli muganda wa Simbwa? Butereewo. Simbwa aliwa? Toyinza mumbuuza kuba nawe toyinza manya gyali. Yabula? Simanyi. Wakati mu mbeera eyo tuli ffenna. Nyina w'omwana Jajja nakyalya kubaana ate kibadde nga kitutu obudde no ni mukakafu mukyenjogerako. Oli mukakafu mukyoyogerako nga tonnaba kukakasa kyoyogerako? Omwana walabako ku lipooti y'eddwaliro? Saasoma era sigira baana. Anyway, nalaba vaisi waffe ng'agisoma. Yagiwulya ng'agisoma naye giraba kwati ng'agirike saasoma. Sinza kukugamba nti era ne bw'ogimpa sinza gimanya. So Simbwa ye olowooza ali luddawa? Nganze omu. Sinza kulimba. Kakasa nawe baganda botomanyi bonna bali wasa. Yaziika muwala we? Ye nga y'omuntu. Yejja okuziika. Teyaliiwo. Teyamanya? Teyamanya atya nga ate essimu ye kweri? Weebuulize ddala ekintu kino. Nyina w'omwana yajjawo omwana. Tutandikira awo. Okumujja ewaka. Ekyekango tekimanya muziro olwaleero tuli wano ffenna. Naye mundu neevoga. Kyenzikiriza kiri kimu nti naawe osobola okwekanga n'ovaawo. Tuli ffenna. Ebintu bino byetaagamu obwenkanya n'okulowooza n'okutegeera.
nga si byakunoonya oba kwegamba kuteekawo mbeera yakugamba nti gundi ye mubi oba gundi ye mubi yakunoonyereza. Leero Jajja ogamba ki wamma? Bituuse omwana oyo nyina yati buli omwana yamugjawa. omwana Tegere nyajejo omwana tandikire ku ekyo. Tandikire ku ekyo osinga obunza amaka gamu. kati mukutamanyo Tandikire ku ekyo bunamutwala kiba kituyambako okukola. omwana yabula waka oluvanyuma lw'okubula kitegeeza singa nyina yali ategeddeko nti omwana afunye obuzibu ku kitaawe ate yandikitutte mu bannamateeka. Omwana yabula waka. Kyali kirebanga kinga omwana ewaka avuddewo. Omukyala yali amaze emyaka ng'ebiri. Omukyala avudde awaka. Ekyomukyala ng'okyadde ku mabbali. Omwana nga ye yali amaze bbanga kinga avudde waka. Kitono wiiki namba. Kati amawulire gano ag'okuddamu okumanya nti omwana mulwadde mugamanya wiiki namba eyiseewo ng'omwana avudde. Ng'omwana olwaddiziddwa ng'ate mulwadde. Ko kitaawe w'omwana jjukira ebbanga ly'emyaka ebiri eryali liyiseewo ng'omwana mulwadde. Tuli ffenna. Kitaawe w'omwana ng'olw'obunyiivu. Kitaawe w'omwana yagenda ddi ogenda okukola? Kitaawe w'omwana nze simanyi nabbanga lyatambuliramu muganda wo. Wasema kale kumanya dde nti baganda bo nomanyi kati kye balya obudde buno okimanyi tewamanya. nze ndi mutuufu kyenjogerako tewamanya. ate sina kyemmanyi wanze n'omwana wange oyo omugenzi maze enewe mala n'omwezi mulamba nga simulabye ebbanga eyo lyenkunyonyodde emyaka ebiri nga simulabye nako nti Jajja obadde ongamba nti omwana ono bw'avaawo nti bw'agendaga okuwulira nti yabula ewaka nti agenze wakukola. Jajja w'omwana si mukyamu era jajja w'omwana talina kibuuzo kyayinza kudda mu nsonga mpozi nga kunoonya kwongera futiriza waka na kunoonya mbeera ndala ate naye nga jajja w'omwana talina kyamanyi. Singa yali ategedde nti asudde abaana be yandibadde ate abalekera jajjaawe kati olwaliro jajjaawe ekyo ekibuuzo tayinza kyanukula. Oluvanyuma lusuula abaana. Jajja kankubuzeewo katono. Jajja kankubuzeewo katono. Omwana ono we bamuleeta nti mulwadde wamuleeterako oba mwafubako okumufunira omusawo amujjanjabe. Kati oba wakwata omwana nga wakwata muzzukulu ogenda mu nnyumba ofune omujjanjabi bagezako okufuna omujjanjabi omusawo ajja amujjanjabi. Omwana naye bamugulamu gwe. Omwana yamugjawa. Omwana yamugjawa. Yani atwala omwana n'atukobera mu maka g'abantu okumala wiiki namba. Naye toddangamu kuwuliza ku Eriya n'okuziika muwala we teyamanya era tannaba kutegeera nabuli. Tamanyi maama genda mu nnyumba weebaka bino tobisobola biteeko. Embeera no bwetyo bwefaanana. Muganda wa Eriya atabuse okufaako obufi. Tokambuwala kubanga oyinza okambuwala ate nga byokambuwala tebiriimu. Tokambuwala wamma Jajja obadde gw'ogamba otakati gwe nga ggwe bwawulira byonna ebibadde bigenda maaso obuzubi buli luddawo. Omwana yafa mutima yafa kumusobyako nga tato yamusobyako. Ono si musawo. Bwe mwali mu ddiiro nga baleese omuvubuka omulokole amusabire omwana yayogera ki? Nga mu ddiiro omuvubuka omulokole gwe bayita omuwala bwe yatumya baleete omuvubuka yamusabireko bamutwale mu ddwaliro e Kayunga yagamba yabaaki? Yeye nyina w'omwana yamugjawa. Nyina w'omwana yamugjawa. Yali ofulumya bweru. Naye yagamba tato yamusobyako. Bonna bujulizi. Tetwagala kunoonyereza sayidi emu nti olw'okuba kino nti olw'okuba omwana ayogedde. Ne nyina w'omwana ye omwana yamugjawa. Kale Jajja agenda weewummulire wamma tewali mutawaana. Ebintu bino yakunoonya kusumbuwa bantu nakutawaanya bantu. Nze ndi mweteefuteefu mu ekyo ekyogera. Ava ku Jajja naawe. Jajja no mutabani wo? Ensonga lwaki njogera siri wange. Kale tofaayo. Abeerawo bulijjo. Ama Jajja muveeko.